Mukama yeebazibwe abampuliriza twebaza Katonda olwalukeesezza olunaku olwaleero. Weebale byosi byokola, weebale ku lw'omukisa omulungi. Mukama akuwa omukisa mu byonna. Okusaba kugenze kutya. Mukama yeebazibwe nnyo ku lw'amafuta n'ekisa. Atwebaza Mukama ku lw'obulungi bwe era nga tumuwa ekitiibwa nti yeebale kuba wamu naffe okutubikkulira. Amannya bampita omusumba Joseph Buyungo, nina omukyala bamuyita Josephine Buyungo Muwanguzi. Twebaza Katonda nti atubeesezaawo, atukoze obulungi bungi, ate n'embeera ne famire y'obuweereza obwa Forgim Fellowship of Grace International Ministries. Abasumba bange bonna Mukama abawa omukisa ogw'amaanyi, mwebale kuweereza. Nentumira era neŋŋamba nti Mukama ayongere okubasanyusa abatuwuliriza mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sijja kwawukana na ku kigambo kya jjo. Olunaku lwa jjo nazze n'ekigambo Omwoyo Omutukuvu kye yabadde aŋŋambamu ekyokunyiikira, obunyiikivu. Ne nkubuuza era ng'Omwoyo ambuuza nti kiki ky'onyiikiriddemu? Kiki ekimazeewo obulamu bwo? Twalabye ebintu bingi Mukama byatugambamu obunyiikivu. Noonyiikira ng'okulya eddoboozi lya Mukama Katonda wo, n'okukwata ebiragiro bye byonna byakulagira mu kyamateeka 28, ogguka mu mukisa. Ne tulabanga nti anyiikira okunoonya ebirungi, anoonyanga n'okuganja, ogguka mu mukisa. Onyiikiranga nnyo okuuma omutima gwo kubanga omumwenvu obunsula ez'obulamu, ogguka mu mukisa. Kati ne tulaba nti obunyiikivu kiki ekikututte omutima, kiki ky'onyiikiriddemu kye weewaddeyo. Ne tulaba nti bannaaye mulimu ebintu ebimu bye tunyiikiriddemu ate ne bireeta risaatisi embi, ne bireeta obusibe ku bulamu bwaffe. Kati olwaleero era njagala kwongerezaawo, naggambye nga mmaliriza nti leka tunyiikirire mu by'obwakatonda, leka tunyiikirire mu kisa kya Katonda. Oba kyetunyiikiramu nga Omwoyo Omutukuvu akirimu, kigenda tuggusa mu mukisa, omukisa ogw'obugagga. Nabadde mmaliriza n'ekyawandiika ekyagambye ekiri mu Ngero essula 8:17, njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Olw'omunaana, obugagga n'ekitiibwa olw'obugagga obw'enkalakkalira buli nange wamu n'obutuukirivu. Njagala abo abanjagala. Abantu bamanyi nti bw'ogenda ennyo ebuziba mu Katonda oyavuwala. Abantu bamanyi nti bw'ogenda nnyo mu bulokole n'obunywereramu nnyo obuddusa omukisa ate ogenze mu kubonaabona. No, obugagga n'ekitiibwa ate obw'enkalakkalira. Kati olwaleero njagala kwongerezaawo. Onjagala ekintu kimu ky'osooka okumanya, era nange kyengenze nga neebuuza okuva ku message ya jjo, Mukama nga nnyongera omubuuza. Nga neebuuza nti nyiikira Katonda, nnyagaza bunyiikivu. Naye njagala kuteekawo ekintu kimu kye njagala otandika okutegeera ku bulamu bwo. Toliiwo ku lulwo mu nsi muno. Toliiwo ku lulwo, nkiddamu, mu nsi muno. Era teweesanze nti oliwo by mistake. Oliwo ku lwa kigendererwa kya Mukama. Senga oliwo ku lulwo, senga toliwo ku kigendererwa kya Mukama, senga wafa dda. Naye Mukama agenza akutaasa entalo, agenza akutaasa ebizibu ebitali bimu. Nze kansoli, nze neebaza Mukama ofiisi yange eno ey'obusumba. Ntaddeko okuwuliriza ebintu bingi nnyo. Era nze ngamba nti bamma nali mu Katuliki omanyi, twagendanga ewa Faaza nga nkyasomanga twejjusa. Faaza yawuliranga ebintu bingi wamma ku bantu, ayabiwuliranga nga kati nze ntandise kulowooza kumanya nti Faaza yawuliranga ebintu bingi kuba nze nagendanga ne nejjusa. Buli wiiki twejjusanga, baateekawo olunaku olw'okwejjusa. Essomero lyali ku kigo, twalinze nsomera Ggoli. Eggoli ku lw'e Masaka eyo, ova Eggoli waliwo ekigo ky'Eggoli, ekigo ky'Emitala Maria. Nze Eggoli gye nnali. Naye nga tugenda ne tubba emiyembe gy'abantu, ne tubba ffene. Naku bwe lutuuka olw'okwejjusa ne ŋŋenda ewa Faaza nabbye, Faaza nsonyiwa munnaye nga n'ebyokwejjusa sibimanyi bulungi. Naŋŋamba mwana wange tokiddangamu ekyo kibi, genda wali osome, mboneredde nnyo, essaala ey'okubonerera emirundi simanyi emeka, n'essaala sigimanyi bulungi. Olunaku lwe nejjusa mbeera mutukuvu bulungi. Bwe tumalawo twajjusanga Lwakutaano, ku Lwomukaaga, ku Sande mutukuvu. Ku Mande ne ntandikira awo nga mmanyi nja kwejjusa. Kati ffe wano tetwejjusa bwejjusa mu bulokole. Ffe twenenya bwenenya, kwe kunakuwalira ekibi n'okirekera ddala.
n'okivaako n'osaba omwoyo omutukuvu akikufulumyemu. Naye mbadde nkuwa obujulizi ne gamba nti neebaza Mukama ku lwa ofiisi yange eno ey'obusumba. Ofiisi eyange eno ey'obusumba Mukama agimpeereddeko ekisa eky'amaanyi kye kitya nti ekisa kyampadde mu ofiisi yange eno ey'obusumba kye kisa eky'okuyimirira n'empuliriza ebintu by'abantu, n'empuliriza ebizibu by'abantu, n'empuliriza embeera z'abantu, nemmanya nti Katonda atulinako pulaani. Abantu waliwo Katonda baataasizza, n'osanga omuntu nga Mukama amutaasizza okuviira ddala maama we yafuna olubuto, n'olaba nga maama we yajjula amalogo n'alogebwa, ne bamuloga ne bamunyookeza eddagala ne balimuliisa olubuto luveemu mwattu ne lutavaamu. Omwana n'atuuka okuzaalibwa ne bamusalako enviiri ne bamusalako ebigere, omwana enjala z'ebigere obugoye ne babubba, omwana n'akula. N'atuuka okukula era yakoma ekyoto oluusi nga n'okufa yaffe yayoganga maama we nga kigenze mu maaso n'abaana be nga bakyaloga n'abazzukulu. Ezo zonna entalo z'ogenza osomoka ng'oyitamu oliwo lwa kigendwa kya Mukama Katonda. Waliwo pulaani ya Mukama erina okutuukirizibwa mu bulamu bwo. Pulaani mu bulamu bw'omwana w'omuntu ziri bbiri: etuukirizibwa ey'obwakatonda oba etuukirizibwa eya Sitaani. Naye gwe nkwagaliza ey'obwakatonda erabisibwe, kubanga waliyo n'abantu abamu nga bo bazaalibwa bwe batyo. Azaalibwa kuloga, azaalibwa kutemula, azaalibwa kubba, azaalibwa kuba kkondo, nga tekyetaagisa mugamba nti genda ottoli tamaze n'addala kumunyiiza ye kitambula muli kyakutta. Waliwo yali atuwaako obujulizi ku mutabani w'omu. Mutabani wa omu yabeerawo ne kimwambala ng'alina okutuga abantu awulirize ku musaayi, era baamutwala ne bwe baamusibira mu kkomera yatugirayo abasibe. Kati ekyo kitambo kyatuukirizibwa mu ye, kirina kusumululwa mu ye. Naye twebaza Mukama nti amafuta ga Katonda gaamuyamba n'alokoka n'okulokoka n'asumululwa. Kati oliwo ku lwa pulaani ya Katonda. Mukama buli watugamba tumunyiikiriremu omunoonya, tumunyiikiriremu omwagala, tumunyiikiriremu omuwuliriza, waliwo kyatwagaza, waliwo kyakwagaza, waliwo kyanjagaza, kyanjagaza, kyakwagaza, kyekiriwa. Haleluya! Kyekitya. Njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya be balindaba. Obugagga n'ekitiibwa biri nange, obugagga n'obutuukirivu, obugagga obw'enkalakkalira, obugagga n'obutuukirivu, ng'obugagga bwo omukisa gwo teguliimu buzibu bwonna. Bwe nsoma mu kyamateeka wano, ekyamateeka essuula 10, Deuteronomy chapter 10, kyamateeka essuula 10 n'olunyiriri olw'12 agamba atya. Oliriza negumikizaako ntuukeyo. Kyamateeka essuula 10 n'olunyiriri olw'12 agamba bw'ati. Ye Deuteronomy chapter 10 verse 12. Ne kaakano Isirayiri, Mukama Katonda wo akwagaza ki? Wabula okumutyanga, okutyanga Mukama Katonda wo, okutambuliranga mu makubo ge gonna, okutambuliranga mu makubo ge gonna, n'okumwagalanga, n'okumuweerezanga, n'okuweerezanga Mukama Katonda wo. Okuweereza Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna. Kankiddemu. Ne kaakano Isirayiri, oba ne kaakano Joseph, ne kaakano Saala, Mukama Katonda wo kiki? Mukama Katonda wo akwagaza ki wabula okumutyanga Mukama Katonda wo, okutambuliranga mu makubo ge gonna, n'okumwagalanga, n'okumuweerezanga n'omutima gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna. Okwekuumanga ebiragiro bya Mukama Katonda wo n'amateeka ge. Mukama yebazwe. Katonda kyakwagaza kwe kumwagalanga, kwe kumuweerezanga, kwe kutambulira mu makubo ge gonna n'okumutyanga. Bw'oba olaba obunyiikivu bwaffe bwonna tubutambulizaawo. Tutambule nga tutya Mukama Katonda, tugguke mu mukisa gwaffe. Tutambule nga twagala Mukama Katonda nga tebamukufoosingako. Waliwo kye bayita omuntu ogenda okusinza, oba kye bayita okugamba nti oyagala Katonda nga tomwagala nga bakkakabokasi. Kankikuweeko obujulizi. Nze nakulira wa jjajjange. Jjajjange yali musajja Mukatuliki. Jjajjange musomi wa Sappule.
era nakula mmanyi nti omwezi ogwokutaano n'omwezi ogw'ekkumi nze saagwagalanga kubanga gwe mwezi jjajja gwe yatutawaanyizangamu saala ez'okumakya saala ez'olweggulo n'abazuukusa n'abajjayo ng'atwagaza Mukama ye ng'amwagala naye nga ffe amutwagaza nga ffe tutumwagala era nga tetwamwagala ngera bwe twatuukanga ne mu ddiiro okusaba twafukamiranga ne tuwunzika omutwe ku ntebe naye ngolowooza twogera ebigambo tetusaba ye ng'asaba eddoboozi lya waggulu n'asoma ebikolwa eby'essanyu ebikolwa eby'olubereberye simanyi biki nzikiriza Katonda ezo essaala zonna yatubeerangako nnyo nga ndi kalenzi kato naye neebaza Mukama Katonda nti omusingi yagusimba mu bukatuliki mu ddiini omwo gwamera gwe guleese omusingi gw'obuweereza eno mu bulokole kubanga nze okulokoka sandirokose naye okulokoka kwange kwatandikira mu mpaka nga nkayanya balokole ku kitono jjajja kye yansindikangamu ku kitono gye banjigirizangamu nga ngezaako okuwolereza eddiini ya jjajja wange naye omwo gye nagenda ne nzuulira amazima kubanga nawakanyanga ebintu ne bye simanyi eyabambuuliranga enjiri baŋŋambanga ekintu kimu tirekeraawo okwogera ebigambo ebibyo leeta bwino kati bwe nafaayo ennyo nendeeta bwino neŋŋenda eka nenzibayo kakatikisimu manya nendeeta kakatikisimu ke nali nguze kubanga n'ebiseera ebyo kyanfoosinga nnyo okusoma omugigi nga mpuliriza nnyo faaza byasomesa kubanga eno nalina abalokola abaali bampakanyanga kaakati nendeeta katikisimu bwe ndeeta kakatikisimu ne tutandika okuwakana ku bwino na bwino katikisimu eyo gy'olaba oba ekitabo ekyo ekyekikatu ekyolaba kirimu obunyukuta obutono obujuliza mu Bayibuli ekintu ekyasinga okumpangula mu mateeka 10 banjulizanga mu Bayibuli ebigambo bye baayogeranga bwe baatuuka ku kyamateeka 10 ekyo tebaakijuliza ne mbagamba ate wano nga tebajuliza awo we bampangulira ne baŋŋamba ebintu bye baayongeramu ebitali mu Bayibuli ng'okubatiza abaana abato ebintu ebyo etteeka erigamba nti n'osinzanga Katonda wo ne bajjamu nti tosinzanga kifaananyi kyole kyonna kyonna ebyo tebabiteekamu naye ng'ate wano we tusoma babijuliza ne tugenda nga tubala amateeka bwe galina okwogerwa ng'amateeka etteeka osinzanga Katonda omu yekka era omwagalanga awo bakoma bwe tugenda mu Bayibuli eno mu Kuva ndowooza kiri mu Kuva 2 yagamba nti nno bw'osinzanga Mukama Katonda w'omu yekka era omwagalanga wa Katonda wa bujja kale tosinzanga bakatonda balala wendi wadde ebifaananyi ebyole wadde wansi wonawona kati ekyo ne bakijjamu ekyo kyandeetera okusiikuuka bali baayagala Katonda abambuuliranga enjiri naye ne banjagaza nange Katonda waliwo eddaala nsonyiwaako waliwo eddaala liri bwe riti waliwo nze nga bwe njagala Katonda kati nkubuulira ekigambe naawe ekikwagaza Katonda mu Isirayiri Mukama Katonda waakwagaza ki kumutyanga abantu batya abantu okusinga Katonda era gwampuliriza waliwo n'emboozi gy'onyumya waliwo n'ebintu by'okola nga tewaliiwo muntu ng'ate n'otalowooza nti Katonda waali lunaku lumu mbavuga emmotoka nva ebwayise mpita ku laawundi nga waliwo system oba baali bava mu taxi nga balina taxi endala gye bagenda okulinnya naye nga balina omusajja waliwo bali abawala babiri kati omu mulokola mmanyi naye nga we baseka we beekubako waayawula emboozi tuli mu jjaamu nenzisa endabibwamu ne mukubira ejjambo yajjula okugwa mu mwala kiki ekimusuula mu mwala teyasanyuka nkyandabye ekibi ekyali kitambulira mu bulamu bwawo kyadduka kyakwatibwa ensonyi yawulira obuswavu bonna n'akwata ku mimwa kati jjukira bw'oyita ku muntu omusigala omulaba mu sayidi mmira ne mutunulira mu sayidi mmira bw'ati n'akwata ku mutwe bannange enfudde oba osesinga omuntu kyaliko beera n'akaseera ako we navaawo bwe nti yakwata ekkubo bwe yabakulembera lubakulembera ne basala oluguudo ne bava nawo kiki kyendeeta okutya Katonda tekuli kwawukana n'okutya abantu kubanga Bayibuli egamba nti okutya abantu kireeta ekyambika kireeta obusibe ng'otambulira ng'otya mu bantu okusinga Katonda ekyo njagala nnyo Mukama akikuweemu obunyiikivu bwaffe tubuseeyo nnyo mu kutya Katonda
obunyiikivu bwaffe tubuseeyo nnyo mu kwagala Katonda watali condition. Tomwagala kubanga oyagala akukolera embaga, tomwagala kubanga ayagala akutwale akuwa omukisa, tomwagala nti kubanga omwagala nnyo Mukama kubanga waliwo ekintu kyogoba kyakufuna visa basobole okukukoleramu baleme kukumma visa. Twagala Mukama watali condition yonna, ng'omwagala bwagazi. Nali mpa abantu obujulizi tinze njagala Pastor Tom mwagala bwagazi, mwagala nina abasumba benjagala nga n'okummanya tebayinko kye bantegeerako naye nga mu mutima gwange mwagala. Omwana wo w'oba omwagala ne w'obanga omaze omunaaza n'agenda wali ne yeevuluga, kale kikunakuwazaamu naye tekimugamba nti tomwagala, era omugjayo n'omunaaza n'osigala ng'omwagala. Laava eyo waliwo okwagala Mukama kwe yeetaaga gy'ali akukulabemu. Kati eri mu ngero 28 olunyiriri olw'17 njagala abo abanjagala. Ate wano atugamba nti Katonda kyakwagaza kumutyanga kumwagala. Njagala abo abanjagala. Ate abagattamu obunyiikivu balindaba, abagattamu obunyiikivu okunnoonya bantegeere ddala balindaba. Tugenda mu nnaku za kunoonya Katonda, tusiiba lwakuba twagala Mukama Katonda. Tetusiiba nti atuwe emmotoka, tusiiba omukwano gwaffe gusobole okunywerera ne Katonda, tusobole okumanya obuziba bwe bwa Katonda. Nze gy'okomya okunjagala Musumba Buyungo, oyongera okunsemberera. Bw'oyongera okunsemberera, embala yange, enkola yange, enneeyisa yange otandika ogitaapenga. Nze ngenda ne ntunulira abaana ba Katonda wano nga baweereza, bawala bange ne batabani bange, nga ndaba mulimu ebintu ebimu ebiyitamu nga nange nga bwe mbuulira, oluusi nga bwe nkola nga nabyo bibatambulirako. Ate nange bagenda ne baŋŋamba nti ogenda n'okolera ddala ebintu nga Tomu. Mami we yajja ku kyaki yaffe yagamba mutabani waffe duplicate Tomu yennyini byakola. Siddanga awo ne ŋŋamba nti kamukewere kino mukoppe bukopi oba kiki bwe kiti. Gye tukomye okusemberera Musumba waffe, gye tukomye okumwagala, ebimufugiramu bituyiikidde, ebimutambulamu bitandise otutambula ku ffe, omwoyo amukozesa atandise otutuulamu. Twagale Mukama Katonda okubikkulwa kujje mu bulamu bwaffe. Twagale Mukama Katonda atuukirize ebirooto byaffe. Twagale Mukama Katonda weewaawo tayina, waliwo ebimu ebitannatuukirizibwa mu bulamu bwo, naye tegeera ekintu kimu ti Mukama alina byakoze, Mukama alina byakugjeemu, Mukama alina byakuyisizzaamu. Natandise nga nkugamba ti toliiwo ku lulwo mu nsi muno. Ebintu byonna by'ofunye tobifuna ku lw'amaanyi go, kubanga waliwo n'abalina ebintu ebisinga n'ebibyo. Waliwo n'abaatuukamu ebyo gwe nga n'ebimu tonnabituukamu naye nga tebaliiwo, tebaabisanyukiramu. Nze nalaba omusajja ku mawulire, omusajja yali ani Semwanga, twali tweddira ndowooza na kimu. Semwanga oba yali Semwanga yafa ne bamuziika ne $, ne bagamba ne keesi yonna nejjula $, naye ne bagamba ne keesi bagisimayo, abantu bagisimayo $, ne bazibbamu. Ezo zonna ssente yazirimu. Lwaki teyasigalawo ssente ezo mu nesigala nga Mukama agikyakola mu nsi muno n'azisanyukiramu? Ekigendererwa kye kyakoma, opulaani yakoma, gwe yiye ekyatambula okutuukirizibwa. Olabe ku bibala byayo, olabye ne ku birungi byayo, olabye ne ku bujulizi bwayo. Pulaani etambulira mu bulamu bwo, naawe ogisanyukiremu n'abaana bo bonna. Tambula ng'otya Mukama, tambula ng'oyagala Mukama. Okutya Mukama n'okwagala Mukama kukuleetera okutambulira mu mateeka ge, mu butuukirivu bwe, mu kumugondera, n'otwala n'obunyiikivu okumuwulirizanga. Tokola kintu ng'okikola ku lulwo, tosalangawo okukola kintu nga Mukama taliimu, togendanga mu kintu nga Mukama taliimu. Buli kyogenda ng'okukola kyonna weebuuze Mukama mwali. Ogenda okuyomba, Mukama yankulembedde okuyomba. Ogenda okusunguwala ove mu kisenge osule mu kisenge ekirala, wenyige mu kisenge ky'omwana oba osule mu ddiiro, oba weebasaawo ofumiitiriza nti Katonda wange waali okunjagalanga, kubanga gw'oyagala buli kamu kamugamba, gw'oyagala bw'omuleeterako ng'ayingira ne mu nsonga zo okumwagalanga. Ate n'addayo n'agamba ekyokusatu nti n'okumuweerezanga n'omutima gwo gwonna. Ffe tuweereza, siweereza nti ompe ssente nkiddamu, siweereza nti noobeereko kyompa. Ffe tuyina kati olutalo tutiringisa ekintu kya $,
addola account gye twayogerako naye sinza kuddaawo nti kanjogere nnyo ebigambo bingi nnyo ekyo mukama yakimpa lunaku lumu twebaza mukama nti tusenvuddeko twebaza mukama nti abantu bataddeyo abaleeta mu shillings ne baleeta muli n'aleetayo omutwalo oli n'aleeta nti ziteeke ku dola account ekyo kyonna tukirabye naye ate siweereza nti kubanga muzimpe nnyo muzijja kundeetera okukola obujogolijogoli nze mpeereza na mutima gwange katonda kunsiima nti weereza mukama n'emmeeme eyo nze kankuweeko obujulizi emabega kaawo wendwalidde ndwadda omukyala n'alyoka asindika message n'agamba musumba nga tokyatuweereza kale weewaawo owa abantu abaweererezaawo naye twagala gwe tulaba musumba Tom ku leediyo waaweereza ye yennyini naffe waliwo tusanyuka nga tuwulira eddoboozi lyo neŋŋamba mukama katonda ampeekisa jjukira nsiiba mu buliri mbadde mu buliri wiiki singa 2 ekifuba ssenyiga omusujja ne gugolokoka nga sisobola na kuyimirira ate bw'otandika okuyimirira kuba neekakabako neŋŋamba kaŋŋende empeereze abantu ba mukama banaabeera batya nennyimira ku kituuti n'empeereza saaviisi yali emu yokka amafuta bwe gakukkako guno omubiri guvaawo amafuta ne gabeerawo n'empeereza mu maanyi nga ne bw'ogamba omuntu avudde mu buliri toyinza na kukkiriza ngenda okuva ku kituuti ate omubiri ne guddayo mu mbeera zaagwo n'ennyigirizibwa naye oli bwampa ekigambo ekyo nti bannaaye musumba twagala ku ddoboozi lyo ali buwalabu baali buwalabu n'empulira ennaku ey'amaanyi sibalabangako tebandabangako bawulira kiri mu nze nenga mukama ampeekisa kale nsumulula nsobole okuweereza ku lw'abantu era akyogera eri nti munaaweereza mukuva munaaweerezanga mukama najjawo endwadde zammwe masekati gammwe naawe omukisa nentandika okusabira mu kyawandiikibwa ekyo mukama nansumulula kati siweereza mumpe ssente kubanga n'abalina ssente mbamanyi ne bensabira ne bazireeta nti mbasabire batandike bizinesi mbamanyi sibalondoola lwaki sibalondoola omulimu ogwange gwakuweereza katonda na mutima gwange na mmeeme yange na kwagala katonda na kumutya katonda kyova olaba nti mu buweereza bwange ne wooba oloose ekirooto nkugamba nti ekirooto kyoloose sijja kukivuunula nsaba nindaako ntereere bulungi saagala kuwa butwa saagala kuwa magezi gange saagala kuwa nabadde olumuusi ebirooto babireeta ku mukutu kuno nga bingi ng'okooye noba ng'okiwuliriza bwoti ng'oli aleese bingi nnyo ng'okiwuliriza ogenda okulaba ng'otutukwata ne ŋŋamba mukama nsaasira wadde oli akirindiridde ali bubi nnyo kansooke ensirike n'enzikiza sisimu n'endyoka nfuna obudde nga ntangala bulungi obwongo nga buli bulungi nnyo n'ensobola okuba nga nkola ntya nkola ekya mukama njagala naawe oba ng'oli muweereza ekyo ky'olimu kirungi katonda kyayagala naye kikole n'omutima gwo tokola nga weemugunya abantu ba mukama tokansolinga nga weekaanya abantu ba mukama toweereza nga ate ogeya abantu ba mukama toyimba nga ate oluulira abantu ba mukama kikole na mutima gwo nakwagala wadde bw'olimu tebasiima by'okola leka katonda akusiime wadde by'okola mu katonda oba oyamba mu kkanisa oba owaayo mu kkanisa ate toddaawo n'olangira nti byempaddeyo bye bingi naye tebanfaako akufaako ye mukama katonda kubanga yabikwagaza akwagaza okuweereza akwagaza okumwagala akwagaza okumutya abaana b'abantu tebasiima basasula bubi ku lw'obulungi oyinza okukikola ng'olowooza nti musumba wanaakusiima oyinza okukikola ng'olowooza oba omuweereza oyo anaakusiima amaaso gaffe tugasse ku mukama anaasiima yagenda otuggusa ku mukisa kiki kyendeesa olwaleero nti obunyiikivu bwaffe katonda bw'atwagaza mu ye buli ku mulamwa okumutyanga okumwagalanga okumuweerezanga n'omutima gwaffe gwonna ebyo tandika obinyiikiriremu tandika okutya mukama nga weewala ekibi tandika okutya mukama nga weewala obubi bwonna yawukana n'ebintu ebyesittaza omwoyo wa mukama byonna ogende ng'obifulumamu otandika okumwagala ng'oyagala katonda wo kiruma nnyo okulaba nga kati baatugguddewo naye nga tonnafuna namaanyi gajja mu kkanisa kiruma nnyo okulaba nga baatugguddewo nga tulookodawuni yonna nga n'ekimu eky'ekkumi obadde okirya buli nga tonnadda mu sisitimu ya kutya katonda kuwaayo na kimu kya 10 mu bulamba bwakyo kiruma nnyo mukama okulaba nga akuwadde omukisa naye ng'ate omukisa gugenze gukutwaliriza ewalala awe tugenda okwongereza enkya
wangenda okwongereza enkyoge nakitegeera nkyali ku lugendo luno lwaki mukama atugamba okunyiikira njala kyongerezaako olunaku olw'enkya lwa nsonga tugenda mu nnaku ana feezo tuzaagala ennaku ana tuzaagala zitusembeza katonda zituggulirawo enzigi zitwagaza katonda tuli mu kyawandika kye tugenda okusiibiriramu omwaka guno nga tugumalako mu Kuva 3 olunyiriri manya Kuva 3 eyo yonna yakulowoozebwako mukama akulowoozeeko mukama akujje mu buddu mukama akujje mu bupakasi mukama akujje mu bulumi mukama abeereko wakuyingiza 2:21 waliwo ebiwoggana ebigenda okujja eri obulamu bwo waliwo obujulizi obuwoggana waliwo ebyamagero ebigenda okutambulako waliwo togenda kusigala kyekimu nsaba amafuta ga katonda leka omukono gwo ogw'amaanyi mukama tusobole okutambula nga tukutya tusobole okutambula mu biragiro byo tusobole okutambula mukama nga tukwagala tusobole okutambula nga tukuweereza n'omutima gwaffe gwonna nsabira abaana bo bano mukama be baba omwoyo gw'obunyiikivu leka tunyiikirire mu makubo ago mukama tusobole okugguka mu birooto byaffe tusobole okutuukirizibwa mu bunabbi bwaffe amaanyi go gatutambulireko obuyinza bwo n'omukono gwo mukama bye biba mukama betutambulako banyweza abaana bo banyweza abasajja bo banyweza abakyala bo obalabye omukisa olwaleero mu linnya lya kitaffe omwana n'omwoyo mutukuvu mukama akumpeera omukisa mukama akunyweze ku Sande tubeerayo twaguddewo ne service ku lunaku olwokutaano emisana kubanga overnight bazigaana service ya deliverance ddala tujja kikola bulungi kyabadde kiyitirivu ku luno mukama akuwa omukisa ogw'amaanyi ku lwokubiri tubeerawo ne service ku lwokuna tubeerawo ne service Monday ne Wednesday okujjako nga tuli mu kusaba na kusiiba kwa wiiki tubeerawo wiiki yonna nga tusaba naye Monday ne Wednesday tetutera kubeerawo naffe tufunamu time ey'okubanga tunoonyaako ku mukama twewaayo mu katonda mukama abampeera omukisa Musumba Buyongo Joseph omuwanguzi Nansana Fellowship of Grace International Ministries awo tusanga mukama abampeera omukisa mukama yeebazibwe abampuliriza twebaza katonda olwalukeesezza olunaku olwaleero weebale byosiibye okola weebale ku lw'omukisa omulungi mukama akuwa omukisa mu byonna okusaba kugenze kutya mukama yeebazibwe nnyo ku lw'amafuta n'ekisa atwebaza mukama ku lw'obulungi bwe era nga tumuwa ekitiibwa nti yeebale kuba wamu naffe okutubikkulira amannya bampita